Munnayuganda aweddemu essuubi olw'ebizibu ku bulamu bwo. Tumiddwa bannakya Ebo okukujjukiza nti obulamu bwo busobola bulungi okuddamu ne bweyagala ng'ekijoli ekisimattusa oluka. Gwe omukyala alumwa mu nseke mu biseera by'ensonga, eyali azaddeko naye ng'okyalemereddwa okuzza ku mwana, nga bw'ogenda emuggo oluzza osanga lwakalira. Appetite yo yakka oba oyagala kwozaako mu nseke. Abannakya Ebo bakutegeeza nti balina eddagala ly'ekinnansi erisobola okukuyamba. Abaami nammwe babakolako, kabi obanga amaanyi ga munyoto, bakunyooma mu sayizi obanga appetite yakwenyoola. Balinayo n'ekyenjawulo eri abo abalina emimwa egyaguba oba egyaddugala, nga n'abalina enviiri za nakyo bakukolera spray mu ddagala egganda. Bakubire ku nnamba z'olaba awo, nange neewonya okwetengeza ng'awoleza omukazi gye yanobera. Nabagambye n'okuwandiika twawandiise amagala ekikakyo. Era ndowooza tukole bwe tuti. Abatulaba buli kika nga bwe tuba tubawadde ebyafaayo. Ate mututuukire mugule ku ebyo ebiteekeddwateekeddwa ebyebika ebyo. Kuba mulimu bye tunyumya wano nga ffe tulina gye twabijja. Kunoonyereza kwaffe. Tugenda bisanga. Tugenda kubifuna. Bawandiise ku bika. Webale nnyo. Naye buli omu atandikira ku Walusimbi bwe nkugambye eyasikira ate oli eyasikira ate Walusimbi. Naye kati ebyafaayo ebikwafu bwe bityo ogenda kubisanga. Tolina wogenda kubijja. Kaakati kozi tukomyewa. Tubale tukyali ku byafaayo byafumbe naye nina nabadde njagala okujjayo. Essebo. Bwe wakonye ku Mulangira Mawanda ne Mwanyinaabwe Endege awamu n'Ekikulu. Nenzijukira omusajja oyo baamuggyako n'olugero. Olugamba nti okuzza ebigenda mabuba byaddiza ebusunju. Olw'okuba yabeeranga busunju. Nti bali be yali azza. Kuba bo baali bamalirire oba bagende Bunyoro. Simanyi lwaki Abaganda bwe baafunangamu obuzibuzibu baddukiranga Bunyoro. Anti yenseera yabali okumpi. Yabali okufuna kati obuzibu oddukira Rwanda oba Rwanda era oli mutuufu nnyo. Ekikonde kikuba ali kumpi. Nabo baali balina kugenda kunyigiriza ku beeri. Kati baali bagenda Bunyoro. Baali bagenda Bunyoro. Laba mabuba bw'abakwata. Omanyi Bunyoro yali munene ebiseera ebyo. Bunyoro yali atuuka n'ebulemeeza. Era ye baamuyitanga Bunyoro Kitala Empire. Era omufumbo omusempala mu kugenda ng'atabala ate yalina ekitundu kye yawamba ku Bunyoro. Omuzira oyo mwagala nnyo yagenda ku mulembe gwa Ssekabaka Mawanda. Mawanda. Yali Sempala. Sempala kyasooka yali Mawanda. Sempala bw'aba Sempala. Sempala yatabaala Abanyoro abali mu Bulemeezi. Gwali gwa Mawanda. Gwali gwa Mawanda. Tujja kwongerera okutaanya. Kaakati kuba kyenzijukira era bwe yamaliriza okubawangula ne bamusimbiramu omwo n'okumusimbiramu omutuba. Era olusozi olwo lwonna Bulamba n'alutwala nga lulwe. Era essiga baalituuza. Ye abefumbe temulina masiga asatu. Ya Sempala e Bulamba, eri Amagunda, e Lwanga wali mumati abo batuliraanye. Tulina Nagaya. Buleza. Okwo kubaka kwennyini. Kaakati mu kunyumya awakabbiro nkugambye ekikero kiŋŋambye. Era omubala ne gulyoka guvuga awo nti galinnya ebaka. Amaki? Amafumbe. Naye ng'amakulu mu kyo nti buli muntu ayagala okuba ng'osisinkana Walusimbi olye ku birungi by'alina olina okulinnya ebaka. So sikudde eno kwekoma omma. Omanyi omujju eyeekoma omma tamanya buwoomi bwa jjolwe. Nti ate mutuweerezeeko naffe ku biwooma. Kati awo ne twongerako ekisoko ekirala basengejja banywa omwenge. Kati ekisoko omuwunyako ne mundeku. Entabaza bakadde tugikwatira ddala. Naye abamu tetufuuka bakindi mundeku. Mbadde manyi ndiwe mwesi w'amagengere. Musulayo busuzi. Tetusulayo busuzi ssebo. Tulekamu aganadda. Mulekamu agawuuta empuuta. Omuntu ayinza okutuuka ewaka nga nambejjawe nga amujjulira emmere amuwe emitalo byankofu oba emimmonde amutereko n'omunufu ntegeeza supu w'empuuta nga yali mu kuvuyabuvuya nalongo kijja kusobola ng'amagulu akasuka makasi era n'abaayiiya akayimba k'omwenge bateekamu
ekitundu ng'oli atamidde eshive wano bannange eshive wano omwenge tunagunywa mitala bendegere mama shive wano bwe ng'oli takyalina na gasi tukagamba okuba mwakafaananyi nga munywanyi wange Solomoni okugulu kuzitoye yayimba ali muddiro muddumizi ntabaza bakadde yange ntagala ngenda kati naawe kugali basengejja banywa omwenge ekisoko ekyo walusimbya engoma yagiregesa mu busungu bwamulinnya lwali olwo omutaka Mugema ow'abenkima asinziira ku mutala gwe kuba gwaliranga ab'effumbe ng'alegesa engoma ng'eriko nti senyenku kubanga awulidde Walusimbi yasooka senyenku twokya ennyama Walusimbi asituka ava kubakka agenda ewa Mugema asuubirayo ennyama ekisooka akiwulidde obulwa bukuze ate yagisangayo yasanga tali wadde akanyooka omusajja ono nga anjoozi naye bwe yadda bambi yakulukuta omwoyo n'agamba nange mundeegereyo eŋŋoma ne bagireeganga evuga ekisoko basengejja banywa omwenge Mugema olwawulira mumpende ku yange Walusimbi ayisizza ng'akwata ayambuka agenda okutuukayo ng'ate wa Walusimbi eriyo yadda enkanja ngalabayo wadde enkanja kakati awo wava n'enjogera tyakufumbira ey'omutwe omufumbira yabigere nemwenkanya evvumbe oluganda luwooma wire ebyafaayo oli we yateekawo evvumbe nti amulimbi nti nina evvumbe ly'ennyama wano nange mu mwenge naye nja kukulimbira evvumbe kati ne bali enkanyizaawo okujjako nga mu butuufu olina effubitizi eriwuliza omufu olubugo nga gy'obeera emagombe eriyo empiso nti anaatunga lwaki tosubscribinga lwaki tolayikinga lwaki tosheyalinga okujjako nga tetwagaliza lwaki totuwagira mu mulimu gwe tuliko tuwandiike ku mulimu guno gwe tuliko lwaki totuwagira tuwandiike bino tubiteeke mu buwandiike abaliddawo nabo babisomeko mubinyumirwe ng'oli wano onyumirwa ku TV otudde kakati naye waliwo abanajja nabo bafune we babisanga nkyakunyumiza ekisoko ekyokusatu kyekiri waliwo kakozaakoza tokozanga mu lweffumbe luba luki olwo luba oluwombo nti gwe kozaakoza naye luno okukozakoza naye olweffumbe luleke ya byonna by'oyagadde bwali taata jjajja yabagamba yabaka tewabanga aliyigga kuba baliyiganga kulirya toyiga fumbe gwe empombo zonna zikoze oba lwankoko zikozo zimaleyo oba lwankima tofandiganga eyange gye ndeddira gwe koza naye olweffumbe lwesonyiwe kati ate ab'effumbe ne bajja bo bakikyusa otyo ne bakyonoonekeramu bo bagamba nti koza kasita omanya nti ono mwannyoko mbungo abafumbe ate bo bayisiza mu bufo awo abaana we batwonoonekerako omulembe guno omutebi guleesa ebintu bingi nnyo naye kati gwe leero ovuddeyo n'obalaga ekituufu oba bakoza mu mpombo zaabwe ze bamanyi gw'obalaze nti empombo ze baali bategeeza zaali ndala munyekwasa kirala akabi kanava gye mulingatta n'omusoto omukago kati ekisoko ekyokuna kyekiri kasolo ki fumbe nti waliwo eryamuluma n'abuuza bannaye kasolo ki akannumye abaliwo ne bagamba fumbe nga bakakasiza ddala kuba baalaba kakati awo ekisoko we kiggwerayo kati abantu bano ab'effumbe balina emirimu miyitirivu mu lubiryo nnyo era nga bw'oba wakwogera ku mirimu gyabwe mwana wattu oyinza n'okugwa eŋŋanzi naye nga nsaba tusookere ku mukulu ogwa nnakku nakku alina emirimu gya mirundi obwa nnakku buno bwatandikira ku mulembe gwa Ssekabaka ki yali twasooka gundi kaddulubaale we ye yali nnakku bambi era okuva olwo obwannakku ne bufuuka bwami ate nga bwansikirano era nga nnakku kabaka bw'aba akisizza omukono yatema enkumbi mu mbuga okutegeeza Obuganda nti olumbe luwedde okwabya olumbe kuwedde mudde mulimu Obuganda obwo bwe buvunaanyizibwa
bwabo obukulu. Tujja kwebaza nnyo nno olw'omulimu ogwo Nakku gwakola kubanga ate agukola lubeerera n'abeera nga amanyi gwe buvunaanyizibwa bwe. Tukyebaza nnyo ekintu ekyo wabanga ate evvuunika eryo ekyo kyakola kya njawulo. Kati ate Magunda Nakku waliwo n'ekirala kye njagadde okwongerezaako ku Nakku. Awa Kabaka amagezi ku nsonga z'obufumbo. Ekyo kituufu. Era abamu beebuuza nti mu Buganda abakazi bali obwami. Kino kyanjawulo okufumba abeera mukazi. Abefumba anti ffe tuli lulyo lulangira. Muli bano lulyo lulangira. Era wano wolimpa ekitiibwa. Ekitiibwa era nze bw'otuuka wano nga mpomba ku mutwe bwendi. Nga mpomba ku mutwe bwendi. Nina kuwomba kubanga ekyamazima abefumbe muli bangeri ddala n'obuvunaanyizibwa. Kaakati otugambye ku Magunda jjukira nagambye obuvunaanyizibwa babufuna kusinziira ku mulimu buli omu gwe yakola wali okutaasa. Yali Kaweesa Ntege ye yagenda okuwawaaguza Amagunda gy'ateeke ku kitaawe. Oyo n'afuna obuvunaanyizibwa obw'okubanga yaani nga ye musawo n'aba omusawo era ye musawo wa Kabaka omukulu va ku kasujja wa musujja naye ekirwadde ekirala kyonna ekikutte Kabaka Kaweesa alwanagana nakyo. Kaweesa yalwana nakyo mu kitiibwa kye eky'obwamagunda. Nze nga nesiimye Kaweesa wuuna ndi wano kumpi mulowooza nnyinza okulwala. Sinze Magunda nze nina omulimu mulala nnyo ate ng'okoze bubi nze naye era ojja kunsayira ku magezi kuba oli jjajjaawo nakutwala ewa jjajja nakuyamba. Kaakati Magunda nno takomaawo. Magunda ng'akyali mwana muto yalina obukujjukujju obumanyi yali musajja mulabalaba era kyekyamufuuza Ssaabalamuzi wa Buganda nga yasala emisango egiremye Chief Justice yakola Supreme Court ate ng'emisango gy'asala si musango egiremye Kabaka. Bino simanyanga embuzi eriteise malagala etunemaganye. Nedda emisango gye yasalanga nga guremye Kabaka. Gumala kulema mpologoma ya Buganda. Nti Kabaka guganye nga bagamwe mbasindise wa Magunda. Era we mwatuukanga ewa Magunda ng'ayina emmanvu ye gye baali bayita Akaweesa. Erinnya lyo lyennyini. Erinnya lyange lyennyini livaawo. Akaweesa ako ng'ayiwamu amaduudu. Amaduudu gano nimanyi bulungi nnyo edduudu kyakula nga kiri awo kiritiita kiwanvuwa nnyo kirina amakula magazi era kiragala wakyo mukwafu kimanyi bulungi ate nno bw'oba kikuyengera oyinza n'okugwa eddalu. Essebo kati ago gaafuna n'ayenga bulungi nga mwe abasowagana muli wali egwegwe wasomu amaduudu nga gookya nga gakwokeza otandika okwogera n'ebyensimatu n'ebyanjwanjwa byonna n'okubawo ali kwe kutamiira okutamiira kwagwo nga bagamba nti Kaweesa amaduudu gamwokeza. Kati ng'abawa mwembi mu mmanvu ye buli omu amukwasa emmanvu ayengedde mu yiye eyitibwa Kaweesa. Kaweesa ako nga mwenna munywa afuba okulaba nga mutamidde kuba bw'otamiira omanyi Gambobbi wamwe ng'alisanga ku mwoyo naye tojjukira ku mulembe gwa Ssekabaka Ndawula omusajja bwe yakubawo eggambo Ssaabasajja Kabaka tosanga tunagundanga babiri gwe ng'ogunda n'omuterega tuli bakyama kyaffe kuva mu ttale ogunda n'omuterega naye awo ddala ogamba omuntu ako kaali kamwa kabi eri yali nguuli yennyini. Kati na wano bano baba batamidde ng'otandika okwogera nze wamaka nkubuulire oyo namulabye bulungi akutte n'effumu namuli musogga bwati nga naawe oddawa lwaki yabadde amanyira nayo kye ndi musogga oba gukuka muvi Magunda ali ati abawulira abalaba nga yazzaayo obubaka ewabeeni ono ye yasowaganyiza gumusinga ate nze njagadde nnyo embuga y'Amagunda esalirawo esalirawo wano mu kooti z'awano webale nnyo ne mwezooba omulamuzi simanyi ate fayiro yabuze ew'Amagunda fayiro tebula ebeerawo awo ate nekyewunyisa ku kooti z'ennaku zino olina okukwatako mu ggwale mu kooti omulamuzi so biri lyalinga byabwenkanya empaabi nno yajja ku mulembe gwa Ssekabaka ki ng'emisango gisusse nga gisukkiridde n'abagaa kati awaabo ojja n'empaabi era bajjanga n'ekita ky'omwenge oluusi n'embuzi nga y'empaabi yaabwe era nga ensonga yo bwe tennakwatibwa kubabuuza watwala y'empaabi wali owaaba omusango watwala empaabi tebyabanga munguzi
ebyamu ebyennaku zino ate byalimu oli olugiranga omulamuzi tusobola omulaba tusobola okugwa mu bbugo gwa mu bbugo nzugire wali tujiko koze tutya akawaligo temukali bangamba mu ennaku zino bagayita amata g'abakulu yogerere no mpola amata g'abakulu esajja lisaamu omukono eno ligamba amata g'abakulu mu nte ekyako kati nange neewuunya bwe tuvaawo ate era ffe tuvunaanyizibwa ku kukima emmandwa ya mukasesese kyemuva muyitibwa bakawungu ffe bakawungu muyambibwako abakayozi n'ab'obutiko n'ab'obutiko era abataka abo bonna be bayita bakawungu kituufu ddala era embuga yaabwe yabeeranga buwungu awo emawokota ewakayima eyo yessebo kakati egyo gye gimu ku mirimu naye ate era tulinayo n'omwami gwe bayita kiwukyeru oyo akuuma Namulondo avunanyizibwa ku kukuuma Namulondo oli mutuufu nnyo naye mbabuuza nnyo ate era tagikuuma yekka ayina abataka alinako omutaka Lukwanzi ow'Empindi alina Motasubi ow'Enkima ne Mutagwanya ntera okubabuuza nti bano bonna tuboogera bakuuma Namulondo naye ey'omulembe guno Omutebi mumanyi ddamu okibambuulize mumanyi Namulondo y'omulembe Omutebi gyeri akabuuzo akalala Muwenda Mutebi owokubiri yali atuddeko alinnyeko ku Namulondo eyo kuba Kabaka tatuula ku Namulondo alinnyako ako nako tukakasuseeyo gye muli kaakati ebyo bwe muvaayo ne ansa nga entuufu nga bwe mbabuuzizza ng'olwo musalawo ebiddako kuba bw'oba tolinnyanga ku Namulondo eyo ekuumwa bakiwukyeru ebyaddala toba Kabaka kituufu toba Kabaka kituufu abadde ateekateeka okwanjula embaga oba omukolo omulala gwonna sooka owulirize bino ng'omukolo gwo tegunnafuuka gwa muzizo ng'abagabo b'emulema ku Nakatanse okutali minyonyonto ekibiina Kitokiya Group kintumye enkubbireko nti be bokka abayinza okuluŋŋamya omukolo gwo gwe wamma n'ogweyagalirako ng'ekijoli ekisimattusa oluka Batokiya Group bazze n'obukugu mu kuwoomya olulimi Oluganda n'Olungereza nga buli kanyomero ku mukolo bakafuula kitonto ggumbya kubanga bwe bakwata busoomo okulambika tebabavaako nga temunnatyabulaga mukadde asanze ennuuni y'olusuku mu Lwentemera bakubireko ku nooti 7 nooti 2 7 nooti 754 oba ku nooti 7 nooti 5 nooti 5 nooti 424 oba ku nooti 392 nooti nooti 121 weewale kakyali okukunenukira ng'omutyuma gusegulira entajja ate era bw'oba toli mu lulyo lulangira n'omala weetantala ogirinnye aganya bonna katudde Bikira Maria Naalongo tovaawo awo era abayagalanga okunyaga obwakabaka mu lukujukuju bwe babagamba nga kati olina okulinnya ate bw'otalinnyako ate ofuuka tulina omusajja Saapolo Kaggwa kalibala gulemye ensiisi mujjukira yayagala atuuzeeko mutabani we n'amutwalira abataka ssebo ebisajja nga bijooga naye olw'okuba nti Abaganda ennono y'okutuuza Kabaka baagikuumanga nga yakyama baamugaa tetugenda mutuuza ku Namulondo oyo taliimu lulyo lulangira taliimu yadde akasa bamusambajja bamugaanirawo ne bamugaanirawo n'abagayi kale abeeko ayitibwa omulangira omukuumi naye bakigaana yali omwana amutumye n'amannya amalangira ng'alina gye yamukweka eyo bannange ssebo omusajja yali ayagala kubba Bwakabaka abukyuse bwati Buganda ng'ebadde kuva dda ng'erimu abakujjukujju yalimu abakujjukujju bangi kaakati tufudde awo amanya g'effumbe ogamanyi ag'effumbe ninako gemmanyi naye nga bw'oli wafumbe waliwo amannya agagatta waliwo agagatta kati nga Kisitu Kisitu lituumwa ewa Ssempala ne Nagaya ate Kaweesa tutuumibwa nnyo mu Nagaya oza n'amakulu g'amannyo ogawulira kati Kigozi olwo lusozi olyawo Bulamba waliyo Lubwama nalwo lusozi luli Bulamba amannya agasinga Lubwama oyo yabwamira ssente anti nagamba ekika kyaffe kya ssente nagamba Kaweesa aweesa ensimbi kuba n'ensimbi linnya lyaffe n'ensimbi kati bw'amala okuziweesa mpanga ng'ajja ng'aziwanga tufudde mpanga amala okuwanga ensimbi
tulina ate okuzeetikka okuzijjawo awo tukozeseza kisitu temuzitulekera ffe ab'endiga ate mmwe muzikozesa eki ate nga mulina n'omusituzi ffe kisitu ng'asitu amangu ago ng'asitula olwo twagala zolekera ewa Walusimbi omuwanika w'ekika kati mu kutwala awo omanya Abaganda musabiriza nnyo nti naffe mutuweeko tulina omwana ow'ekisa bamuyita Nalumansi ng'ajja atandika abamansiza bwati ng'atuwa abawaako ate ffe sente zaffe tuzaagala zigwawo owangerekera awo Nalumansi omansa nnyo sente ng'azibwamira Lumwama ng'azibwamira nawe bwezityo bwe zituuka ku Walusimbi abafumbe nga muli bakujukuju amannya ga sente temuwoneka mulina atawoneka ng'ekkalanda ly'omuddungu mbalabye ekkalanda balimanyi tebalimanyi y'empologoma emaze ebbanga nga terina keerya kubamu akafaananyi ng'ekusaza ekkalanda ate ng'eri mu ddungu naye yeba ekyangoba oyinza okugiwona ng'edduka esowosa olulimi ng'eyo yabuugi simanyi oba oyinza okugiwona eba eyo yabuseera naye eyagala kufuna kyakulya nti waakiri bwenkwata oyo ng'ebyange biwedde banga bano ab'olugave waliwo n'erinnya Kimuli nalwo nno lusozi mpanga kibira n'essaabwe kibira mulina ne Kalumba gyeriri Lubwama bamutugambye yabwamira ensimbi naggambe lusozi ate Kisenyi nalyo gyeriri waliwo liriko n'olugero bagamba Kisenyi Nantayombooza oba Nantakombooza waliwo ne Sseŋŋendo era nalyo lya lugero tuyina Ntege Sseŋŋendo zifa obusa ne Naŋŋendo mwina Ntege tumuyina Ntege linnya kkulu nnyo ye ate weeyogedde ku Ntege nenzijukira maama manyi bino ebyafaayo by'effumbe bannange nze ebyafaayo by'effumbe kye biva binyumira ennyo bingi Kabaka Kiyimba yayagalana nnyo n'omusajja gwe baayitanga Kaweesa mutabani wa Walusimbi Kaweesa Ntege era yali muweeryo yamugamba naawe oli muganzi nnyo gyendi okuva n'olwaleero ojja kuyitibwa nga Ntege nga kitaawo n'amuteekako n'erya Ntege kale omukwano ogwo gwe baalina omungi gutyo gwe gwavaamu enjogera nti Obuganda bwa Ntege ne Kiyimba eyo enjogera yakwata nnyo negye buli eno tugimanyi tetugamba nti Obuganda bwa Mayiga ne Muwenda Mutebi tugamba nti Obuganda bwa Ntege ne Kiyimba kati kyogamba netuuma Entege bube bwange naaliko oli waddembe okwebuuza ku Walusimbi kati amannya munnaye mangi agabawala bannantaba wabula waliwo ne Fulu Makubuya Kaseegu Kafumbe Madudu ab'effumbe ndowooza muwulya temwekwasa Bomboka bino byammwe Semalago Kajoba Kigumba Sennoga Kibalizi Sekadde Sseŋŋendo Kasolo Nduga Ngule bannaye amanya n'Envule waliyo n'Envule nakyo kibira amanya gaffe geetooloolera nnyo mu bintu ebyo abawala nabagambe Nawakoonyi Zaawedde Naŋŋendo Nakafumbe Nakanyike tuyina Wozaako tuyina Nabumba Nabumba ndiwulira nnyo Kinawungwe abalenzi waliwo ne Sebigaaju Batamwaga ne Sebisubi tuyina Kigumba Musaazi Nsobya njukiza Nsobya oyo yaliwo ku mulembe gwa Kabaka Ndawula yali Katikkiro erinnya Nsobya nze sikubiriza muntu dituuma mwana ayinza okusobya Nsobya gwendabye ewaffe erinnya limulondoola naye bituufu ebintu nze amanya gesagala kutuuma era Nabumba lyolituuma Nabumba ayinza okuba omubumbi n'afunamu oyinza omubumbi w'amayumba nga muzimbi etuuma omwana erinnya erimuweesa erya Nalumansi Kaweesa ate erya Nalumansi olyagala abamugabi omwana Kaweesa ayo kaweesa ensimbi naawe okakase obuuma wano naawe anti mubuyita obuuma abange
omukulu ono ekaweesa mumuweesezeeyo okunaye nga bwali kaweesa mumuwe sente erinnya lirina kumufaanana litambula na sente ate ab'effumbe mbu tebaba baavu kati njogera bino nga waliwo ow'effumbe agamba nyaabula nteeka okukituukiriza kituukirize teekako akakadde ku simu nange omusajja ankubira agambe owange erinnya lyange abakulu balituukiriza nga bwe liri esente enfunye ate sigattako engeri gye tulina kakozaakoza nti ate noonya gwenziwa zibwamire beeranga muganda olubwama okugjako nzompaako munywanyi we bakuwombaako nja kwebuuza ku nalumansi naye ate oyo ayinza okunalumansi ayinza okunnemesa obiyingiramu nalumansi ayinza okunnemesa kaakati kiki kyetusigazza ku ffumbe bannange mu butuufu effumbe okugjako okugamba nti nno be bazaala kabaka Ssekamaanya ate tuyinza okuba wano manyi kyoleka emabega kye gikusingiza omusango kati tubaga nti ab'effumbe bano be bazaala ne Ssekamaanya Ssekamaanya kabaka wa Buganda wa 13 weewaawo otyo mbasiibulire ddala ye ate tunaakubanduka naye ono gadde wakyanyuma ono wakyawuuma naye era ebirungi bigwa byokya nendifiira wa Buguma enyenje ejjiira ku kibanyi ye ate tunaakubanduga butanyuka bwe bakutenda okuzinaaga okwawula osamba baliranyeewo kale bwe biba weebityo kati mukkirize tuvugise taddaata banywanyi naye mutulaze obuyooyebwa mujjukire nti obuyooyebwa obungi bwe buzaala ekkambo mu benda ya Nakalama abatulaba bonna bagamba obusajja obwo bwajja bwajjanga kiddo ekya Nalubaale kaakati nno tujja kubaweereza mulayikinge mukomentinge musheyalinge mwagazisa abantu omukutu guno omuguwa amaanyi nga we muguwadde amaanyi gye buvuddeko nze Musisimbosa Geoffrey Munabusironkonge yamuvule Nantagwira kyeyakimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazita yasaava omwana ow'Abambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era nga mutaayi waŋŋambye nti nsiibula lwa nnaku kuba mbadde nkyabalimu amaddu naye ekitabo kino ekitabo ly'ebisoko n'olulasangeyo luno mutulabiranga ddala ebitabo bino bikulu nnyo mu Buganda bwe kiba nga kibuze mu maka g'Omuganda tuba tetumanyidde ddala mbanzira ku kali musomesa ke yaŋŋamba nti mpozi nga kuliko akatuli effumbekero ly'ebisoko gula abaana basome n'olulasangeye mutaayi wuuna alulina nalwo gula olulimi mu lukenkukemu bannaye eggwanga likula lulimi abajapani we batuyitiddeko abachina we batuyitiddeko abazungu mubalaba abatuyigiriza Olungereza mazima bakulaakulana lwa lulimi lwabwe balinayo kitabo kyabwe kiwandiike mu lulimi lulala nedda bawandiika muzaabwe kakati ffe bwe tuteefeeko bannaayo olulimi lugenda kugenda lukoŋŋontere ng'omuguma nga tutunula bannange akadde bakukoonako nti abange mugezaako okusuukira ng'omwenge omusu naye ffe tuguweddeyo bagamba oweffumu erimu yalwa mu lutabaalo otegedde ensonga aye najja kugamba nti vaayo sikukuba ennyabo yeerabira nti akutte luyongoyongo tufudde bannaye ebyange mbikomezaawo ebyabasoma bigwera ku ttale nesebo tujja kuddamu nga tuleeta ekika ekirala Mukama Katonda abatukumire amiina weewaawo omwana wa lulinga yonkana biginaga nabo mikebe tetumanyire mutupiika kwebwabo bwezigoloba